Atenderezebwa agulumizibwe Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala nkusindikira ekitangaala, ndi kwagala nkusindikira okwagala, ndi bumu nkusindikira obumu, ndi muwanguzi nkusindikira obuwanguzi, mbogombogo kyewaggula erizaala enkambwe, gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliza mu biti byammwe eby'enjawulo. Twebaza Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka wepo ne bajjajjaffe mu biti byabwe eby'enjawulo nate lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yaffe ey'omunda wepo ne wabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda yetengeredde oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya na bigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba obisitule mu guluka weeyongereyo n'obulamu bwo oba obikozese okubeera nga ozuukusa amazima agakutuddemu. Abagalwa, nga tetunaba kubeera nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva ewa jjajjaffe Ssaalongo Melchizedek, nsaba buli musamize oyogere ebigambo bino buli lunaku nga otandika olunaku lwo, osobole okubeera nga ofuna okuluŋŋamizibwa n'okutegeera nti ddala waliwo enteekateeka gye wateekateeka era n'owa ebitonde ebitudde mu kwagala olukusa okusobola okubeera nga bakuluŋŋamya mu lugendo lwo. Yogera ebigambo bino wammanga: ndi mwetegefu okubeera nga nfuna obuyambi okuva eri abayambi bange ab'omwoyo, abo be nawa olukusa okubeera nga bannuŋŋamya mu kkubo lyange ettukuvu era erituddemu ekitangaala we nali nga sinnaba kubeera nga nnyambala bunyama ensi yange gye ndimu olunaku olwaleero. Tandika okubeera ng'okikozesa buli lunaku, ojja kubeera nga otegeera kiki ky'oli era otegeere nti tobeerangako wekka, nga newankubadde nga ebiseera ebimu osanga nga ensi ekufundiridde, naye oyina era yeggwe muteesiteesi w'olugendo lwo n'ensi yo yonna gy'obeera oyitamu. Wandiba ng'oyita mu bizibu eby'enjawulo, naye wali ofumiitirizaako n'olowooza nti n'omanya nti ebizibu ebyo ebimu yegwe wabiteekateeka osobole okubeera ng'osasulira obululume obw'ebintu eby'emabega by'oyiseemu. Olunaku olwaleero n'otandika n'okubeera ng'ogamba nti bajjajjaawo bakubonyaabonya, naye nga tomanyi nti nno yegwe weebonyaabonya ku lw'amabanja gwe kennyini ge watuusaako ku bakatonda banno mu bulamu obw'emabega. Ky'ova olaba nno si kirungi kubeera ng'olamula mu bwangu Katonda munnange. Wandiba nga oyina by'osasulira emabega bye wasasula bye wakola, wandiba nga waliwo omutango gw'osasulira. So tolowooza nti jjajjaawo akwetaaza buli kiseera okubeera ng'okaaba, nedda, naye ayina waliwo by'atasobola kubeera ng'ayingirira, naddala amabanja ge wakola mu bulamu obw'emabega. Oba okitegeera, okuggyako okubeera nga odda mu mutima, atudde mu mutima n'asobola okubeera nga akugondezaamu n'olema kubeera ng'oyita mu bulumi bwe wandiyiseemu. Ekyo ky'asobola okubeera nga akukolera, naye tosobola kubuuka lessons zimu, tosobola. Ekikuyamba okubeera nga okyusa mu lugendo lwo kwe kubeera ng'odda mu mutima, kubanga atudde mu mutima amanyi buli kintu kyonna. Oba okitegera? Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti: mbalamusizaako mwenna abaagalwa ebitonde eby'ekitangaala. Ndi Ssaalongo Melchizedek. Abaagalwa, mpeereddwa ekitiibwa okusobola okubeera nga ndi wano, okusobola ndi wamu mu kitangaala kyammwe kye muli okubeera nga muyakaayakana mu kadde kano. Olwaleero njagala kubeera nga mbazzaamu amaanyi n'okubeera nga mba nengezaako okusobola okubeera nga mutegeera ekitangaala kyammwe eky'omunda n'okubeera nga mubeera bumu wamu n'omutonzi abatuddemu. Abaagalwa, kino kigenda bayamba okusobola okubeera nga mutambulira mu ssanyu, nga mutambulira mu kiruubirirwa kyammwe eky'okubeerawo wano ku Sseŋŋendo Nattimba mu kadde kano ke mulimu. Abaagalwa, munda yammwe mutuddemu amaanyi amalungi okuzaama. Ago agabayamba okusobola okubeera nga musenvula mu lugendo lwammwe olw'okuyimusibwa. Amayengo ago agava okuva eri Omutonzi abatuddemu. Abagalwa, osobola okutambulira osobola okutambulira mu mayengo gano okuva eri Omutonzi ne gakuwambaatira era ne gakusuutasuuta, n'osobola okubeera nga ofuna obuyambi okuva eri ew'Omutonzi. Omwagalwa, mu bbanga eryo osuutwa era ng'owambaatirwa Omutonzi, era nga osobola okubeera nga osaba kyonna ky'oyagala okubeera ng'osaba ng'oyita mu maanyi ago agakutuddemu, ne gasobola okubeera nga gakyusa ebyo bye weetaaga okubeera ng'okyusa. Kino kye bayita okuyaayaana kwo okwebuziba kw'oyagala mu bulamu bwo. Abaagalwa, okuyaayaana kuno kutuddemu obutukuvu bw'amayengo go amatukuvu agataggwaawo agakola ekikula kyo, era nga gali bumu wamu n'ensi yo gy'olimu mu kadde kano ne mu bulamu oba mu biro by'olimu mu kadde kano, nga Omutonzi ayagala kubeera ng'akuwambaatira era ng'akubuuza ekibuuzo kino wammanga. Wandifuna ebyokuddibwamu bingi ebinajja eri endowooza yo, oba wandifuna ekyokuddibwamu kimu ekiri bumu wamu n'entegeera ye ey'obuziba. Kino kikuyamba okusobola okubeera nga kiteekako ekyo kyetaagisa okubeera nga kiteekebwako oba kitondebwa eri ensi yo. Omwagalwa, teebereza nga Omutonzi akubuuza ekibuuzo kino wammanga. Kiruubirirwa ki ky'olina ekyebuziba, omwagalwa, eri ensi yo? Teebereza nga Omutonzi yeetegese era mumalirivu okusobola okubeera nga akuwa ekiruubirirwa kye ekyobuziba ky'oyagala, era oyina okukkiriza munda yo nti kino kisoboka, okkiriza nti ggwe kennyini osaanidde okubeera nga ozaala ekiruubirirwa kyo ne kisobola okubeera nga kijja mu nsi ey'obikwatibwako. Omwagalwa, twala akadde, fumiitiriza, kifumiitirizeeko, weebuuze ekibuuzo kino wammanga. Ddala nzikiririza mu Mutonzi okusobola okubeera nga mpa ekiruubirirwa kyange ekyebuziba? Nzikiriza nti nno nsobola okubeera nga nfuna ekiruubirirwa ekyo okuva eri ew'Omutonzi? Ng'otudde okufumiitiriza kuno, omwagalwa, gezaako okubeera nga obeera mulabi ku kiki ekijja eri ensi yo. Ojja kuzuula n'okutegeera gwe kennyini mu ngeri ey'obuziba. Omwagalwa, kino kyandiba kino ebimu ku bino byandiba ebiruubirirwa bye ebyebuziba: okubeera n'amaka amaggya, okutonda famire empya, oba okufuna bizinensi empya, oba bizinensi yo okubeera nga ekulaakulana, n'oba okusobola okubeera nga ogenda mu ka holiday. Abaagalwa, tuyagala tubategeeze nti ebyokuddibwamu bino si bya buziba, tebiri bumu wamu n'amayengo go ag'obutonzi agataggwaawo n'amazima go ago kye geetaaga. Omwagalwa, weetaaga okubeera nga osaba amayengo agali bumu wamu n'okuyaayaana kwo okw'obuzibu okutudde munda yo. Era tandika okubeera nga obeera bumu wamu n'akuyaayaana okwo mu kikula kyo, era olabe ng'okuyaayaana okwo kujja eri ensi yo, amayengo go gasobole okubeera nga gayakaayakana okuyaayaana okwo, era kuyambale bunyama eri ensi yo nga kuva mu nsi yo ey'ebuziba. Omwagalwa, wandiba nga tolina kutegeera na kumanya kiki kye kiri. Naye okuyaayaana kw'omwoyo gwo, okuyaayaana kw'amayengo go agataggwaawo. Mu ngeri eno omwagalwa, okuyaayaana kwo okw'omwoyo n'ekikula kyo eky'amayengo agataggwaawo, amazima go agatudde mu nda yo, gajja kukuleetera ekyo ky'oyagala okubeera nga kizaalibwa mu nsi yo, kisobole okubeera nga kituukirizibwa era kibeere bumu wamu n'Omutonzi wo. Nze Ssaalongo Melchizedek nkwaniriza nkwaniriza okubeera nga obuuza amayengo go okubeera bumu wamu n'okuyaayaana kwo okw'ebuziba n'okuteekako amayengo go mu nsi yo ey'omunda ng'obeera bumu wamu n'ekikula kyo mu butuufu bwakyo. Nze Ssaalongo Melchizedek nkwaniriza okubeera nga osirikako oba ofuna okufumiitiriza eri amayengo ag'okuyaayaana kwo okw'omunda, ofune okutegeera n'okumanya ku go, era osobole okubeera nga ogayambala bunyama eri ensi yo oba ogatonde mu nsi yo ey'ebikwatibwako. Gayambale bunyama okuviira ddala mu kikula kyo eky'omunda, era Omutonzi akuwe ekyo kyonna ky'oyaayaanira. Omwagalwa, tosaba ofuna okutegeera n'okumanya nti Omutonzi talamula kuyaayaana kwo. Nedda, okuyaayaana kwo kwe kisumuluzo ekikuyamba okusobola okubeera ng'ozuukuka n'okubeera bumu wamu n'obuziba bw'ekikula kyo eky'obutonzi bwo n'Omutonzi akutuddemu. Omwagalwa, mu biro w'ofuna okuzuukusibwa n'obeera ekitangaala, ozuula era n'oyambala bunyama okuyaayaana kw'ekikula kyo ekya ddala mu nsi ey'omwoyo. Era kino kigenda kubeera nga kijja eri ebiro byo ebya buliwo. Omutonzi ajja kubeera nga ye akiteekamu amaanyi n'okikulaakulanya kiyambale bunyama eri ensi yo. W'obeera nga oyagala okubeera nga akuwa omukisa. Abagalwa, olugendo luno lwe lugendo olw'abakama abayimusibwa oluteekeddwako era nga luzze lusomerwa oba lusomesebwa mu masomero ag'enjawulo agatudde ne universities ez'enjawulo ezitudde mu nsi ey'omunda. Omwagalwa, w'ofuna okutegeera n'okumanya, osobola okubeera nga ozaala okuyaayaana kwo okwebuziba eri ensi yo. Mu ngeri eno n'ofuna enkyukakyuka n'amakyusa mu bulamu bwo. Mu ngeri eno omwagalwa, yiga okwesiga ggwe kennyini. Yiga okubeera nga oyingira ebuziba, oyige amazima g'Omutonzi, oyige okubeera omutonzi atonda bumu wamu ne Katonda, wamu n'Omutonzi, era otegeere nti buli kintu kyonna ekikutuddemu osobola okubeera nga okizaala mu nsi ey'ebikwatibwako. Naye mu ngeri eno weetaaga okusooka okubeera ng'okiteekako mu ndaayo, era kiyambale bunyama eri ensi yo. Osobola okufuna okutegeera n'okumanya ng'owuliriza kiki ky'oyagala okubeera nga Omutonzi akuyambako n'okubeera bumu wamu n'okuyaayaana kwe. Osobola okufuna okutegeera n'okumanya kiki ky'otakkiririzaamu nti Omutonzi ajja kubeera nga akikuwaniriramu. Oba okitegeera omwagalwa, wandiba nga tewekkiririzaamu nga ggwe, wandiba nga tokkiririza mu Mutonzi kubeera nga akuwanirira mu lugendo lwo. Kino kijja kukuyamba okubeera nga ozuula ebiwundu bingi ebikutuddemu, ebyo ebyetaagisa okubeera nga biwonyezebwa, ebyo ebituddemu entegeera ey'obulimba eyeetaagisa okubeera bumu wamu n'amayengo go n'amazima go ag'omunda. Era kino kijja kukuyamba okusobola okubeera nga otuukiriza ekiruubirirwa ekyo, Oyambale bunyama era otambulire mu kuyaayaana kwo okwebuziba, era Omutonzi akuyambe osobola okubeera nga atonda okuyaayaana okwo mu nsi ye ey'ebikwatibwako, osobole okubeera nga otambulira mu lugendo lwo nga okula. Buli kintu kyonna ofune okutegeera n'okumanya ku kyo, era ozuule otegeere buli kintu kyonna, ne we kibeera kya kizikiza oba kya kitangaala, oba ekyo ekikuyimusa oba ekikussa, kyonna ekiba kitudde mu lugendo lwo omwagalwa, Omutonzi ajja kubeera ng'akikutegeeza. Ojja kutegeera amayengo ag'amazima go kiki kye gali. Ojja kubeera nga ozuula amayengo mundaayo ago ge waleeta ku sseŋŋendo eno, okusobola okubeera ng'ogagabana wamu n'abalala, era osobole okubeera nga ossa ekitangaala eri maama wo Nattimba mu kadde kano k'olimu. Amayengo gano gajja kuzaala enkwasa ez'enkwasaganya wamu n'abantu bangi, n'okubeera nga otambulira mu bulamu bungi obwo bunaakuyamba okubeera nga ofuna okukula mu nsi ye ey'omunda oba ey'omwoyo. Omwagalwa, gano ge makyusa. Enteekako y'amakyusa ekuyamba era ekuwanirira okusobola okubeera ng'oyingira mu ddembe lyo, mu ssanyu lyo, okubeera ng'otuukiridde n'okubeera bumu wamu n'Omutonzi wo oba ggwe kennyini. Omwagalwa, osobola okwaniriza amayengo gano ag'okuyaayaana kwo okw'omunda okusobola okubeera nga gateekebwako eri ekikula kyo, era ne gava okuva eri ensi yo ne gasaasaanira ensi eyawabweru. Mu ngeri eno osobola okusirikako n'otandika okubeera nga olaba nga ofuna okutegeera n'okumanya ebirowoozo eby'enjawulo ku kiki ky'oyagala okubeera nga otegeera. Omwagalwa, wandifuna empulira eyo etuukiridde, wandiwuliriza okukoowoola okw'Omutonzi okubeera nga akuwa omukisa ku kuyaayaanaako. Wandiba nga ofuna okutegeera n'okumanya ku kiki ky'olina okubeera ng'okola, kiki ky'olina okubeera nga owambaatira n'okuyambala bunyama, naddala eri okuyaayaanaako okwebuziba. Ofune okutegeera n'okumanya ku kiki kye kiri, era otegeere mu kadde kano nti okukoowoola kw'Omutonzi akutuddemu kwe kubeera ng'akuwa omukisa n'okubeera ng'awa omukisa okuyaayaanaako okwebuziba. Omwagalwa, jjukira, we kubeera nga okuyaayaanaako okwebuziba kuwanvu kuwanvu, omwagalwa, oba nga kutandikira mu nsi ey'ebikwatibwako, kwandiba nga tekutuukiridde, kubanga amayengo ag'okuyaayaanako okwebuziba gatuukiridde, meerufu era nga gakuyimusa. Era wandifuna empulira eyo ey'essanyu n'okulaba ng'otuukiridde, ng'otegedde kiki kye gali. Mu ngeri eno tukusaba ofune okutegeera n'okumanya ki ky'olina okubeera ng'okolako, ng'okolawo mu nsi yo ey'ennyama, era kiki ky'olina okubeera nga otegeera ku mayengo ago ag'amazima go. Nze Saalongo Melzedek, nja kubeerawo okubeera nga nkuwanirira okubeera nga otuukiriza obusobozi bwo n'okubeera nga oyita era n'okuteekako amayimusibwa go g'olimu mu lugendo lwo. Nkwebaza nnyo. Ndi Saalongo Melzedek. Abagalwa, practice egenda kubeera bweti: kola ekirubiirwa n'ekirubiirwa nga nnuŋŋamizibwa Omwoyo wange Omutukuvu. Sa ebikoowe ebya bulamu 9. Ng'omaze okussa ebikoowe ebya bulamu 9, yaniriza, gamba: "Nyaniriza Saalongo Melzedek wamu ne spiritual team yange yonna, bajjajjange abatudde mu biti byammwe ebyenjawulo, abatudde mu kitangaala wamu n'okwagala, mbaaniriza." Nga oyaniriza oba ng'omaze okubeera ng'obaniriza, bagambe: "Nsaba munkwasizeeko musobole okubeera nga muyambaza okuyaayaana kwange okwebuziba, nsobole okubeera nga ntuukiriza kiki ekyandeeta wano." Naye ekisinga mu byonna, nsobole okubeera nga nnyimusibwa okuva mu nsi eya wansi, ate nga bane ekitangaala kyange wamu ne bakatonda bonna wamu n'emyoyo gyonna egitudde ku sengendo nattimba ku lw'obulungi bwange obusukkulumu n'obulungi bwa buli kitonde kyonna ekitudde ku sengendo eno. Okitegeera? So ebyo bibeera bimala, kubanga omulimu omukulu ogwakuleeta wano si bya bugagga bya nsi eno, si bintu ebyo by'olabako, naye kwe kubeera nga owangula amagombe n'okubeera nga ova mu nsi eya wansi. So oli wa ddembe okubeera nga okola ki, osaba kyonna ky'obeera oyagala, naye tukuwadde just idea ne advice biki ebi okuyaayaanako okw'omwoyo kwe kuyaayaanira okubeera nga otuukiriza mu lugendo luno nga ekitonde ekitudde mu kitangaala. Weewaawo ng'omaliriza, then wuliriza, laba nga ekitangaala ekya zaabu kiva okuva eri omuntu wo ow'omunda oba omuntu wo kutudde mu maaso nga ayakaayakana zaabu, kikube mu ngeri eno, ajja kubeera nga mpola mpola ng'akukyaginga era ng'akuteekako, akuteekamu ekiruubirirwa kyo ekitudde mu nsi yo ey'obuziba, kisobole okubeera nga kiyambala bunyama eri ensi yo. Weewaawo atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Ttonda ne Mama Namugereka abawanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe. Akuume.